Osibye otyo musibye. Ndi bulungi joweri ya wange ogamba otya lero. Yandi munange. Uli awo ogunze kanzu ne tugamba banange mikolo tujira bakodi nga nkopi batwala mwanju. Kanzu ya mikolo mingi lero culture day ya abana kusomero. Twade tulina okwambala ebintu bya culture ya fine tradition na buli omwa bwakoze buli omwa yambadde ebintu bya alina mu essanyu ku bibye waabwe engoye ze waabwe ne tusinka na kusomero leero kivola nange ng'omuzadde nina okuba ekkanzu eno kuba nange ndi musime wa Kabaka ate ndi musajja muganda ate nkyenyumirizaamu nnyo. Ekintu ky'okola tekisangika sangika munnange era ne Nalo nga abadde mu kamera n'agamba atuusa okusiima kwe gy'oli nti bataata we bali naye mbu gwe papusi w'abaana lwaki ekintu ekyo kikola bwotyo nti wadde tetugaana eke yali taata w'abaana muganda wo mutoowo naye lwaki gw'osalawo n'ogamba kostandinge out mbonna obeere taata w'abaana ddala. Obuvunaanyizibwa buva eri Katonda ate ffenna lwe lugendo bwe tugenda okuyita leero muli akusookayo busoosi so nange enkola kyempulira kye nandisabidde abaana bange ne gye siri segera ndoza lwa kubanza sibeera nabaana bange ndoza nakyo kye nandisabidde omwana yenna omutoose lwakuba nti bano be mufuna omukisa okulaba naye abantu bangi abaana be tukuza bangi tuli bazadde ndi muzadde abaana be nkuza bangi ne be mutalaba bangi nnyo newankubadde kubanga kyekyo nabo balina okunyumirwa nga bwomala onyumirwa nawo ne banyumirwamu so to me kiri so important omuli taata waabwe yagenda sinti agenda kutambula akomewo tagenda kukomawo katulina osigala ate nga ffe tutambula naffe so obuli ngeri kye kyenagamba nti sisinze ndiisa ebinyonyi simanyi nange bwe nkikola kibaawo bubi naye Katonda akisobozesa ogenda okulaba nga akutadde wali akutadde awalala ebiyitawo n'emikwano byonna mbaagala nkikola kuva ku ntobo y'omutima gwange kuba abaana bange bawusegera abaana baffe tebuli omu abaagala just lwakandooza nze omukwano ngulaga nnyo naye buli omu abaagala era buli omu abalaga omukwano buli omu gwatenaayenanga essomero lino nga batugambyeko akasente omusimbi gwe basasula yitirivu teri sente zigula mwana era Katonda kyegaye si yaliisa ebinyonyi ogenda olaba nga kibaddewo nga kibabaana baagalwa taata bwe yagenda akoze emikwano yagenda akoze emirimu mingi yagenda ayina abaganda be abaana tetumanyi how naye Katonda abayisaawo kubanga ate kati olwo enkoko ezaala abaana kumi oba abiri ne baweerera olwo kati ffe abantu nnyonnyole sike kadde akatuufu n'ekyokoleti nange njagala omulye so bobeera n'omukwano bwotyo n'abaana bo temwinzaale maganda emabegaka omanyi tulwa okulaba twagenda okulaba nga mami omuyiyeemu essimu mami n'alaga essimu n'agamba nze bannange kino sikirabanga essimu yiino ankopi gyanjiyeemu maama wange kubye nina omukolera simukolerangako n'ekimu tokubye nnyo sinakyo nali mukoledde bambi maama wange oyo akayimba awo maama wange oyo mukwano gwange kuva buto manyi eke yali muggalanda nenze nali amuddako waggulu awo yali adda ku nze kati before that nalina memories nyingi ne maama wange yandera nnyo ndowooza yanjagala nnyo nasibanga esweta mu kiwato ne muzinira amazina osegera nga anyimbira bwe nayagalirako okuyimba osegera nga mpuliriza azanya nnyo eri wamala azanya na maama wange twalina bondi y'amaanyi taata wange yali taata wange naye nga bwemanyi bataata ngaasigalamu ekyo ekyokuba nti ye taata naye maama nga ye avaamu nafuka mukwano gwo nemuteesa mwenna ne so sirina kye nali mukoledde byankoledde bingi ngezaako bugeza naye tekisoboka era mwagala nnyo akopi twalabakawo buvidiyo bwaliikinga munnange ng'olinawo oli ngoli intimate nnyo ne tugamba nkopi kyekibadde obabbye essimu kiki no nze essimu yange eri private eri agikwatako tebuyinza kubanga bwava mu ssimu yange naye ebifaananyi ebyo byava mu ssimu etali yange sosola byogerako kinene kubanga bingi ebiri awo omuntu gwe nnali naye ka vidiyo kadda oba kati sikyali naye segera obulamu bwagenda dde okuvaawo mukaku ekyo kyolaba so simanyi oba bino bayinza okuba oba oli yatwala essimu bagikanike oli najjamu ka memory card oba oli nga yagitwala essimu oba ng'agibbye nga yamubulako oba oli nga yagiyesiga ne mukwano gwe
nekubesimu zibamu ebisa edama edanze kibankuza bangamba tokwata munsawo ya mukazi omusajja atakuteka ngalo munsawo ya mukazi mama wange yachinkuliza munyecho kati nako zino esimu yensawo yo mukazi empya ebokwata musimu yo mukazi eringa nsawo ye okisegera tokwata mu nkubuli nabakazi nomukazi takwata munsawo ya musajja onimbe omukazi takwata mu bawo ya atola munakola ki nateka mu kati tsono nsonge simu tira bikoli waliwo yakwata munsawo yo mukazi okay. Yamanda ensonge ziri mu gwanga ko muyimbi.